Nkomeyo ku Radio Simba 2:16 tandi sokola mbisanga no mulangira ndaus ne saba zonto. Emyaka ejo njijukira bulungi myaka gyanyuma nali nsomende je university ekiro nkola comedy tamale mirundi alumbye Radio Simba story egeze byebisera butandika okubeera ddala ddala mawulire mu newspapers nga program ya binsanga netambula bulungi comedy ali ku peak akasente kajja nsoma ndi ku state house sina tab era byebisera ebyo nazali daba baby bange manyiro gundi ya gamba Maradona nti aina abaana ba mika bibiri waliwo abaana be yazaalira mu nsobi n'abaana be yazaala nga yeetegereza abaana ba media abasinga wadde Katonda yabagaba naye bajja si beeteekereteekere naye Mukama ate n'abafuula omukisa kubanga abaana kirabu okuva eri Katonda. So mu mbeera eyo nzijukira bulungi nga ngenda ku Radio Simba ngu z'emmotoka yange yasooka tutambudde 2017, 2018 ssente ezimu nzoonoona ebiseera ebyo nga nzenjagala nnyo okgenda mu supermarket n'engula ebyokulya byange n'embireete waka. Naye nzijukira kino kyenyinza okugamba abaana abampuliriza leero oli bw'abangaka ekigambo kyakugambye kiwulirize era kitwale ng'ekyamakulu nzijukira kidomoole oba saba zonto bwe nali ŋŋenda okugula emmotoka yange yasooka yaŋŋamba Tobbi olinawo ssente naye wandibadde ogumiikirizaako n'ofuna ssente eziwerako n'ogenda ogula emmotoka ennene okusinga ku eyo empya olw'okuba nali mbugujja ne ŋŋaana. Kati nkugamba leero tewabanga jja n'akulimba n'ogula emmotoka ekozeeko weesonda ogule emmotoka empya because emmotoka enkadde ssente bw'obanga ogiguze miliyoni 10 ojja gisasanzako miliyoni 2 ategaana okutereera ekyo ne nkiyiga 2:16 saba zonna ŋŋamba teweewolanga never shall you take loans never shall you take loans. N'omulangira nawo sirabako bingi byanjigiriza ku mpewo kubanga empewo lugendo okubeera ku mpewo ng'oyogera olina okubeera omwegendeza gavumenti weeri abantu weebali ate abantu abalina entegeereza enjawulo n'embeera ez'enjawulo n'amawanga ag'enjawulo n'ennimi ez'enjawulo n'endowooza ez'enjawulo mbyobufuzi so naye nga byonna ndi mulokole kye saabagambye nti bwe nali nzija mu kibuga Kampala najja ndi mukatuliki kyokka mu bukatuliki bwange nasabanga essaala yange sijja giyita ndi saala ntono naye okusinza ku ntegeera gye nalina ebiseera ebyo nasaba essaala yange ne neegayira Katonda annyambe ne neegayira Mukama ntaase neeyongereyo okusoma nankubadde Mukama yankwatirako okujja ku kibuga okutandika okusoma naye era nange nalina obuvunaanyizibwa obusaba n'okuwaayo ekitono kye nafunanga okuwaayo maanyi kubanga Mukama Katonda bwe yagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we okuwaayo maanyi okusaba maanyi okusiiba maanyi bikyusa ebintu by'otalinako idea okugaba maanyi okusiga maanyi okuwa ekimu eky'ekkumi maanyi okuyamba abanaku maanyi okuwaayo ekiweebwayo maanyi nabikolanga nga nkyali mu katuliki ne Mukama nankolera sigamba nti bye nakola bye byamuviirako kyokka ate era bye nakola bye byamuviirako okukolanga obulungi kirungi kubanga abantu abanteeka ku state house nabayambangako mu kiraasi teyabaddewo yagenze kuyiriba bw'akomawo nze nga muyitiramu okubaterekera ku bitabo okubaliza ku bintu bye mbaleetedde ewaka n'abaali mu dormitory nabayambangako era nze nkyanfulumya ekisulo kubeera n'abaana batampanku byakulya byabwe ng'ate nze mbawo ebyange era ne mbagamba one day nti mmwe kye mukoze kino kiraga nti ngenda kubasingambulamu mbayiteko mwewuunye omwana takuwaako ate gw'omuwa ku bintu byo ye takugabira kati bwe nzija mu Kampala natuukira mukulu wange Sseguku 2011 nga ye mulokole nze nga siri mulokole era baasabanga ntudde wali naye onaku lumu ne mpulira nga nteekeddwa okubeera omulokole enjiri nagiwuliranga ewaka mukulu wange ng'atulemerako buli kaseera banne mulokoke mukkirize Kristo Mukama na mwoyo wa Mukama na the spirit of God led me nengenda awezana waliwo chachi bagiyitanga Amazing Grace neyatula okulokoka nengenda nga nsaba buli kawungezi wabula waayitawo emyezi mitono otuyingidde 2012 ne ntandika okusoma ekawungeezi kati ng'okuva Sseguku nsoma ekawungeezi nzireyo ekiro nga kinkaluubiriza kwe gamba ne nsenguka ne nva Sseguku ne nzija neegatta ku Victor n'Africa bo baali basomera mu tawuni yena abazze bagobera sitole Victor n'Africa mugimamumbu bamanyi bulungi ne ntandika okubeera nabo we Makerere mu kikoni
kati bonsa nga basabira amusumba sala nga bagaba no musumba ali wali abulira enjira temu kambo okufa so musumba sala ko kunsumba najja mukanisa voso mbutongole ndoza mwezi ngo ogwo mukaga 2012 nona ku lwali mukama champa dechisa njali mukanisa emu awo ndabide birungi ne bibi mu media kubange kanisa dwaliro ekanisa dongosezo ekanisa chiwumulo ekanisa ye nyumba y'omutuukirivu Daudi kyavaga nti sijja vanga mu nyumba ya mukama emirembe gyo nanja kubeera sigamati ya sulangawo naye mmeme ye n'omutima gwe bya sulangawo n'agenda alwana entalo naye ng'omutima gwe gulyawo so n'enzaalayo babebi bange ebiseera ebyo nali ndudde okusaba kubanga bwe nasomanga nakolanga ku BBS ne okusaba ate nga nsoma kati obudde obusaba nga nfuna butono nina ensobi ze nakolera waawo mpitirivu nyala za nyamba okuyiga leero bye nina okuyiga kati 2016 nga atuuse mwezi gwa bwe najja ku Radio Simba kyembera bidde tuli kunonoza ebyensimbi tuyina engeri gye tuloga mu setaani era abalogo baloga kyokka ne mu Katonda tuyina ebintu bingi bye tukola okwenyereza bunonoza obwa Katonda naddala okukozesa ensimbi zaffe obulungi we nakolere wa pasta Bugingo omusaala gwange ogwasooka naguwaayo nga ekibereberye oba gye bayita first fruit enkumi ttaano ze basooka okumpa ku Radio Simba naziwaayo mu yeekaalu ng'ekibereberye eyo n'ebeera nkola yange nga pasta Bugingo sente zampadde n'ez'omusaala n'ezaalawo nze nzijjako ekimu eky'ekkumi n'ekiweebwa n'ekireeta mu yeekaalu olwono ne nneenywereza mu ddogo lya Bayibuli kubanga jjukira Katonda ye muloga asinga bwe nakoma ku Radio Simba 2016 ensimbi ze basooka okumpa ng'omusaala nazireeta mu yeekaalu nenga benkola nabo tebamanyi kuba Bayibuli ga nti omukono gwa ddyo bwe gugaba ogwa kkono tegumanya naye buli omu alina jjajja amaanyi tewali muntu gw'olaba nga w'amaanyi ku stage ku studio oba nga alina by'akola nga talina kyakozesa buli muntu yenna gw'olaba wansi w'enjuba eno alina jjajja amaanyi era alina amaanyi agamuyamba oli bw'akuba ng'omukwata era buli omu alina amaanyi agamuyamba okukola by'ateekeddwa okukola kati gwe nkusekeredde muganda wange atuula awo n'olowooza nti obulamu bwakusaaga obulamu si bwakusaaga life is real stani gyali n'eggulu gyeririmu oyingira emirimu gine gy'amawulire mulimu abakazi omwenge enjaga eddogo amalala okwepanka n'ebirungi ebiririmu so bw'oba oyingidde midiya oteekeddwa okubeera omuloga ennyo kubanga oba obiisana n'abantu oteekeddwa okubeera omuloga ennyo oba omusabye ennyo kubanga oba obiisana n'omuntu ali ku stage yemu mukola naye ku microphone yasuze magombe ebyo byerubinati byemula bituufu abantu be bakamuntaana abantu be bakakubaana baabwe abantu basaddaaka bakyala baabwe abantu banywa amazzi ge banaazizzaamu emirambo abantu balya pupu okufuna amaanyi n'olwekyo kati gw'omulokole bw'ogamba nti nze nsaba busabi n'ensiiba n'ensoma Bayibuli waliyo ebikusike mu Bayibuli because the word of God is rich it has four layers the word of God eringa b'olaba akatungulu kaba ne layers ez'enjawulo buli w'okasigira bw'oti layers zongera ogera olaba nga amaaso amaziga gajja buli gy'ogenda mu maaso n'ekigambo kya Katonda kiba ne layers ez'enjawulo eziyamba obulamu bwo Radio Simba tukola ne sala zonto n'omulangira ndawusi nga puroguramu enyuma nnyo ng'enyuma 2016 mwezi awo gw'omunaana ne nfuna omulimu BBS Telefaina ne ngenda ne Simon Palata mukama n'atukwatako omulimu ne gukola bulungi nnyo puroguramu ya BBS eyo yatukolera bulungi nnyo yantunda nnyo nga nkola ku Simba bwe nkola ne ku BBS 2016 2017 2018 eyo session y'emyaka egy'esatu mwalimu Daru mwalimu Amalala mwalimu gule motoka emyaka 2023 2024 obwevuga naye ngenda okutuuka 2018 nga ndaba nedda ng'obulamu nteekeddwa okubukyusa nga nze ng'omuntu ayiribira mwalaali kubanga baserebu abasinga mbalaba tebali relaxed balina gye bajja ssente ewalala mu kukuula abakazi mu kufera abantu n'ebirala ebiringa ebyo n'abala baloka obulamu ne bubanguyira ne mulimu n'abeekolera nga mukama abawadde akasente ne by then nagenda okulaba ng'ekigendererwa kyange mulamu tekijja kutuukirira nga ndaba sente zijja nze omu ku basinga ofuna ssente naye nga nkyetaagayo obudde obwange okugenda okuyiriba ebyange so 2018 ninsalawo nve ku Radio Simba
nsigale ku BBS Telefaina atene comedy owekiro banji bakirabanga move yetali nunji era nakatola banji bakyogera ko mu interview zaabwe ne kwali kusalawo kwangu bano okwereza kusimba kwali kusalawo kwangu kati 2018 nga mfunyera mbagamba banange mwena abona olabide interview yeno kirungi okuzaala nesi kirungi kuzaala mbakazi abenjawulo ate si kirungi kuzaala nga teweteesetese ojja kweretera ebizibu bingi byotajja kusolovinga muganda wange ekimu ku kintu ekya challenge nga 2016-2018 kwe beba baby mama nabatawanya ne bantawanya oyogera kino oyogera kiri nkanku jodo linge mbuzi rutetegera toyina magezi you know akasanka ne kamera kanji ekyo no kitta concentration y'omuntu kyovula ndi ba artist babera wano talent concentration yebyo concentration nebula olwebyo ebimwetolodde family entalo za family nezimuka onayagala sente olayagala sente onagamba kino olayagamba kiri ona akubala ku sente ona kubide okoze kino kwanyo ono okoze ebintu bingi so 2018 neva ku radio Simba na ye ngendo va ku radio Simba ngensonga sometimes okalubirizwa okera ku radio okola shows ezekiro no ne mirimo ja TV atene no kuumula ogenda kulabanga bingi nze nengati kambe ku radio Simba neva ku radio Simba nesigala ku BBS so tugenda okuyingira 2018 tufuluma 2018 tuyingira 2019 ngolu ntandise okuyiriba ebyange nga mbeera nyone kaleera wange kati bazonto ebiseera nga tebanaleeta bazonto nga twateesa nti naye otunonanga naddala opetoli yalimu omunene nga ngamba naye Dr. T eyo waliyo erugogo waliyo kachanso otunonanga nti kale so bwe ntyo bwenva ku radio Simba abantu bangi kyabanyiza kyabaluma kyakola bayadu nayogera birode nayogera biri onayogera biri ne nali nvuddeyo kubanga emu ku mbala gye nebaliza Katonda gye yatuwafa abantu be Masaka kwe kulaba nti buli kaseera sitereera mba nina ekyo ndaba ebintu ebinatera mba nina okweyongerayo okukola naye nga nesigala nga ni musajja mulokole olwo n'ekirala ng'obudde bwa caaci butono ate nga yewali eddogo lyange nga bamba sigenze ku caaci wasuze mu shop nokera ku Simba ate inogera ku BBS ate by then ng'asomendejje ojja genda okulaba ng'obudde bw'okusaba bufuuse butono jukira nafuna ng'obudde nengende ekiro ku caaci myaka egyayita nga sikyabufuna kitegeeza sitaani kyangu okunkuba ekigwo kati radio Simba wenjivaako nenyongerera ddala okufissa obudde obugenda ku kkanisa beppona okusulayo nga negayira Katonda ku lw'obulamu bwe nali simanyi bugenda kuddamu by then I was 2018 simanyi 2024 bwana arabika ngaba tuli kati tomanyi 2029 bwana arabika oba 2032 ensejja kubaawo ngetambula ensejja kubaawo ngetambula so nengamba kanzire mu kkanisa nensobize nkoze konzirabye so nenzira mu kanisa n'ebiwundu byange 2018 n'entandika obulamu obulala nga nvudde ku radio program yali ekola bulungi bukedde etwagala sematimba atwagala CBS etwagala buli omu ng'ayagala binsanga wano nga bagala tubbayo naye nga ebya radio kansooke nkole ntya kambite naye mbaolwo statehouse nagivaako ng'ekyampeera by then no 2017 namala endejje ebya statehouse naye mbivaako naye nga kankole byange so nga nabivam yampeerera ne mmala okusoma diploma diguli nsomye byokuzimba bikya ne ngamba kantandika kuyiriba byange nga sina connection indala yonna by then na statehouse na hamu bana muntu mulala yenna yenna kati ngenda kuviira sabazonto nkoze naye nyongedde okukola comedy naye mbawuliza gye bali kusimba bakola ntandise 2019 kati 2019 gwe mwaka gwendeeta bizonto okubino nayo ku radio Simba 2019 olono 2018 nkoze n'omusekera nyuma gwange nga kuli successful mujukira bulungi show ya trending it was a massive show ya trending yajula twanyumirwa twasanyuka n'ebirala ebiringa ebyo nebera successful so olo le lugendo lwange okuva 2018 paka okuva nze manyumiza 2007 paka 2018 tamale mirundi yakuba n'abaana bange babiri ndi mulokole
nkola kusimba ne BBS simba njitadde ngenze nenga ansiga dede nono zoba katonda baize nanga sige na nyinyo kuchachi nenga abudde bwenfunyo butu nono zoba katonda sizitadde tolekanga kuwa katonda ku sente zo tolekanga yokusaba tolekanga yokwegaira tolekanga kusoma bible tolekanga yokusiba tolekanga yokwenenya ne bwokola chikoma maso ga katonda kubanga aine ekisa wakiro gwe mikonoji nzo kugwa ku kiso kyensi ne kinfumitangwa ku kiso kya katonda kubamba manchi bacha plastic mukaba bawo mukisa bubango yagala Wiseman Agency okunonyeza omulimo 0788918 86 bagalo banonyeza emirimo bitongole bya bitongole si government bitongole NGOs nebirala ngo ina qualifications 0758 13 9 3 4 onono ye babuta lutunku Construction International Company Limited genda yo munonye agenda kuyamba nate okulabanga obulamu bwo ozimbe nyumba ye kiroto kyo ate ku nsimbi etulonga ne tetubye na nachi na sente zo eza cement awe nkomye ngenda kudama nyumba bizonto bitandika bitya 2018 paka lero wo tulabira tunene ngana.